Ntagingiraako Right Honorable Joel Ssenyonyi Lop. Mukama wange ogamba otya? Kansuubire nti embeera ekutwala malidaadi saana, alhamdulillah. Naffe gye tuli Omukama Katonda abadde akyatukuumye mu ngeri ekyasinze okubeera ennungi. Gyebaleko gyonna gy'otuusaako engalo mukama wange. Mwebale okutuweereza ffe eno tusiima bwongerwa era buli ky'okola mukama wange tusiima bwongerwa, tweyanzizza nnyo tweyanzeege. Kaakati mukama wange akasonga akandeese olunaku olwaleero, singa tubeera mu lugendo si buli mbwa mboggoze nti erina okutunuula ensingo. Singa tubeera mu lugendo si buli mbwa mboggoze nti erina okutukutamya emigongo tugirondere ejjinja tugikube. Olugendo lwonna lubeeramu emiteeru n'obuteeru, naye wakati nga weŋŋanga emiteeru ate leka kubuzaabuzibwa buteeru. Tuvumiddwa nnyo oba osanga tukyavumwa nnyo n'okusinga bwe twakavumwa. Olugendo lwaffe lubaddemu nnyo okusoomoozebwa oba osanga tukyasanga okusoomoozebwa kungi nnyo okusinga kwe twakasiŋŋaana. Tukkakkanyizibwa nnyo oba osanga tunaasanga okukakkanyizibwa kungi okusinga ku ngeri gye twakakkanyizibwamu. Tuwaayirizibwa nnyo kyokka mu maaso gye tugenda tugenda ssanga okuwaayirizibwa kungi n'okusoomoozebwa kungi okusinga okuwaayirizibwa n'okusoomooza okwakatusoomooza. Naye wakati awo nga tuli mu lugendo tutunuulire enkonge ennene ze tuba tweŋŋanga. Singa oba ovudde Kampala ng'ogenda Masaka n'osanga omuti omunene awo mu kibira ky'empanga kyampanga bakiyita mpanga awo ng'ekampiringisa, ng'omuti omunene gugudde mu luguudo, ogwo oba tosobola gwebalama kubanga tosobola guyita bbali, ogwo gw'olina okutemawo. Naye wabaawo obukongekonge bwe tusanga mu makubo nga tebulina tumalira budde nti tubugyewo, nga tusobola okubwebalama ne tusigala nga tugenda mu maaso. Lwaki njogedde ebigambo bino? Waliwo omuvubuka gwe tubadde tulwana naye obulungi, gwe tukozeeko obulungi, gwe tukkakkanyizza obulungi, n'atuuka n'ekiseera ng'awemula buwemuzi. Byonna byakuwaayiriza si ggwe gw'asoose okuwaayiriza. Oyo ye bw'atyo talina gw'atawaayiriza. Batuvunaana okuvuma era naye gye buvuddeko yagamba nti tusse struggle kubanga tuvuma. Naye ye asobola okuyimirira ku seeti n'ayita omuntu omusiyazi n'amuvuma kyonna ky'ayagala mu bufunze. Ye alina layisinsi evuma abalala gye tutalina. Kakati nga ggwe Right Honorable omulamba, embizzi ng'eno bwekusika n'ekuleeta mu muzannyo gwayo eyinza okukuddugaza. Kyabuvunaanyizibwa ensonga ezimu muzirekere nga ffe abambowa tuba tusobola okuzimaliriza. Lwaki ŋŋambye bwe ntyo? Si nti talina kuwaabirwa nga zizza omusango oba si nti Ssennyonyi si muntu nti bw'omuzzaako omusango alina okureactinga. Naye mukama wange tunuulira omuntu gw'oyagala okwereega naye, wuuyo mulabe, mwetegereze n'ennyindo, ennyindo zimulemye okusaayira n'atuula ku seeti nga teyeerongoosezza ng'alina eminyira mu nnyindo, n'olwoya lw'omu nnyindo lumulemye okwejja, n'otuula ku seeti nga tosoose yadde kutunulako mu ndabirwamu. Kakati omuntu atuula ku seeti nga tasoose yadde kutunulako mu ndabirwamu ye ng'omuntu okweraba, kitegeeza ne by'agenda okuweereza tasooka bitunulamu. Ate olaba ye kennyini ng'omuntu alemeddwa okwetunulamu. Mbuulira bino by'agenda okuweereza asoose kubitunulamu. Omuntu afuna obuvumu obutuula ku seeti nga tasoose kutunula mu ndabirwamu oba ateredde, alina obwongo obutunula mu by'agenda okwogera era abifumiitirizeeko era abirowoozeeko, asobola n'okujja n'eminyira mu nnyindo ku seeti. Wuuyo mutunuulire, ate munaagamba yeeka awalana. Wuuyo asobola okujja n'eminyira ku seeti, atasobola ye kennyini ng'omuntu kwetunulamu nga tannaweereza bantu oba nga tannayisaawo by'ayisaawo. Omusuubira okuba ng'atunula mu by'agenda okuweereza. Omuntu atasobola ye kwetunulamu, omuntu atasobola kwesaayira, omuntu atasobola nakwejja lwoya lwa mu nnyindo, omusuubire nti asobola okuggyawo Ssennyonyi. Omuntu atasobola nakwesaayira nnyindo, omusuubire nti asobola okusaawawo Ssennyonyi oba National Unity Platform oba His Excellency Bobi Wine. Abalalu ku byalo babaako. Naye mmwe abatwala serious, mmwe mubaleetera okumera. Abalalu ku byalo babeerako, naye mmwe ababatwala serious, mmwe mubaleetera okumera. Kakati ono omulalu mmwe mumuwa okuleeta okulowooza nti ayina amakulu, ayina omugaso. Ky'oba olaba always nwana naye ku kya self importance. Amanyi mutegeevu nnyo, amanyi ayina ky'amanyi, kyokka nga tense bwe mumutunulya mudannyina ddandala awedde emirimu. Kwate olaba asobola okujja ku seti n'egyo eminyira mu nnyindo, nga n'ennyindo obuyindo zimulemye okusaayira. Mukama wange right honorable, era oyo akumalira obudde, era oyo atumalira obudde. Tuve ku miramu eminene era tudde ku oyo omujega. Era oyo atumalira obudde, atannayiga na kwesaayira, ateetunulanako mu ndabirwamu nga tannajja mu kamera. Omusuubira okubanga kyekimugambiddwa okwogera oba kigenda okumufuluma, asoose kirowoozaako nakitunulamu nakifumiitirizaako. Oyo atasobola na kufumiitiriza ndabika ye, atasobola na kwetunulamu ku nnyindo nti bannaye ŋŋenda ku seeti, ŋŋenda kulaba ensi yonna, asooka azirongooseeko. Oyo atasobola kwesaayira gw'olowooza nti asooka okusaawawo. Oyo atasobola kweddaabulula gw'olowooza nti asobola okukusaanyaawo. Mukama wange, tulina ekigendererwa ekinene nnyo. Mukama wange, tulina omulamu omunene nnyo. Wakati mu lutalo lw'okuyigga enjovu, obunyenyenkule tubuleke, waliwo abasobola obukwasaganya obulungi. Lwaki njogedde ebigambo ebyo mukama wange? Mukama wange, eddiini akoze entalo n'abantu bangi, ate nga mu bantu baakoze nabo entalo mulimu abatatwagalira ddala, ate ffe be tuli mu kulwanagana nabo. Bano abasajja bamanyi enkola ey'okukwata ejjinja limu ne balikubisa ebinyonyi bimeka? Bibiri. Mu bawalampye mulimu ab'amaanyi, mulimu ab'obuyinza, mulimu ab'emmundu, kyokka ng'ate nabo ffe tebatwagalira ddala. Kakati awo kiri kyeggambye eky'ejjinja limu okukuba ebinyonyi bibiri, omwana oyo basobola okumutta ne batandika okkitusindikira eno. Basobola okumutta, era gundi yayombako naye, era gundi yayombako. Bannannyini mmundu basobola okumutta kuba nabo yabakyankalanya kyankalanya dda. Si ffe ffekka basoose okuwaayiriza, ne bannannyini mmundu abakubi n'abalabe baffe. Omanyi okubeera n'omulabe ng'ate era mu kaseera ke kamu naye mulabe wa mulabewo. Omwana oyo bakyasobola okumutta, ne bakwata ejjinja lyabwe limu ne balikubisa ebinyonyi bibiri. Baabo bamusse maama, bo tebagambwa kubanga y'enkola yaabwe. Bano abasajja basobola okulinda timing, basobola okutereka nga bo banoonya kimu, enfaayo bagenda gikasukira ani? Enfaayo bagenda giteeka ku ani? Ani agenda okubeera responsible ku nfaayo? Okusaba kwange, mukama wange, bino ebiyenje mubitulekeranga eno, ffe tulina dduumu asobola okubimaliriza. Ddiini manyi nze mbalabanga baana bato, ate nga mwe mulowooza muli bantu bakulu, naye nze mbalabanga baana bato. Ddiini, gezaako nnyo okumanya omulabewo. Ddiini Lubowa Saava, gezaako nnyo okumanya omulabewo, ate n'ensi etegeera omulabewo. Otherwise olulikutta tuyinza obutalumanya. Nkiddemu, gezaako nnyo okumanya omulabewo n'okulaga ensi omulabewo omutuufu. Otherwise olulikutta tuyinza obutalumanya. Manyi no man is land is an island. Bagamba kitengejja naye aba talina kwe yeekutte, kyokka ng'ate ye at least yeekutte ku mazzi. Mu nsi muno leka kufuula buli muntu mulabewo. Dini Lubowa, mu nsi muno leka kufuula buli muntu mulabewo, kuba naawe olinoonya olukututte nga tolutegeera. Nkiddamu ddiini, leka kufuula buli muntu mulabewo. Noonya omulabewo mutuufu, laga ensi omulabewo mutuufu. Naye okuzungira wano wali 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 n'olukutta tojja kulumanya. Ako nkakubuulidde nga muganda wo, kafumiitirizeeko. Noonya omulabe wo omutuufu, laga ensi omulabe wo omutuufu, nga ddiini ne bw'aba abuziddwawo tuyina gwe tutandikirako. Ddiini ne bw'aba akwatiddwa awambiddwa tuyina gwe tutandikirako. Nga ddiini ne bw'aba attiddwa tuyina we tutandikira. Buli lw'onyigaanyiga amapeesa amangi tunoonyako ettuufu ly'onyiza ekizimbe okukwata omuliro ne litubula. Manya omulabe wo omutuufu, pima omulabe wo omutuufu, tegeeza ensi omulabe wo omutuufu. Otherwise ddiini Lubowa Saava n'olunaakutta naawe tolumanyi, n'ensi terumanyi, lwa nsonga buli wamu otagaliddeyo. Kiddayo ku Ssemayiriisima, ensi gwe mwagira mbu simanya yakubye minisita, bwe yakubye minisita era mutabani wa minisita n'amutta yerere. Kati buli ne bw'aba mukungu wa gavumenti, ne bw'aba muntu wa nsonga mu ggwanga, ekyatta Ichuli bakiteeka ku vidiyo gye yakola olunaku lwali lwa Mmande nga minisita Eŋŋola afudde, kubanga ne mutabani w'Eŋŋola mbukano wavuma taata we ng'afudde. Kakati yalina making sure nti osookayo taata we mu ntaana. Naye ggwe sooka weebuuze, lwaki tugenda mu kunoonyereza okutta Ichuli nga buli mukungu agamba amanyi ekyatta Ichuli? Ne Bebe Cool najja, mukwano gwange namukubira singa yampuliriza najja vidiyo eyo, oba osanga singa akyali mulamu. Kakati then investigation is tugenda mu zaaki ng'ate olwedde buli omu mwenna muyina emusonze. Lwaki tetutandikira ta kono minisita gwe yavumye, ate nga minisita mutabani we naye abadde munnamagye, kyekimutisizza. Lwaki tetutandikirawo okunoonyereza? Kubanga bba baamutta bakimanyi nti baali balinda kaseera katuufu na timing kunoonya ngeri gye bakasukamu kintu ekyo ku sayidi emu. Era bwe yafa ne wavaayo kano, ne wavaayo kali, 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 ng'entalo zaali nnyingi ez'ebyobufuzi, eza bizinensi z'abantu n'endala ezize ng'omuntu. Ekyenjawulo ekiriwo nti ffenna tumanyi emmundu kasitetta gy'ebeera evudde, naye tetunnamanya force kyentuufu eyakuba, kuba wano tulina zi gavumenti eziwera. Kati simanyi gavumenti kyentuufu eyatta. Entalo kasita zisukka obungi, kasita tolaga nsi mulabewo nti yoono bannange ne bwe ngwako ekizibu yoono. Kasita togira as in okuspecifyinga kyekyoba, kasita tospecifyinga mulabewo omutongole omuteeke wali nti yeeko bw'afa automatically abamusse mubeera mubamanyi. Tatagalira ku buli omu, nze ntagalira mu gavumenti n'abakolagana nayo kalasi. Kakati gwe bw'oba okuba gavumenti, ng'okuba opposition, ng'okuba abagagga, ng'okuba ani ani wo olumba olugenda okutta olumanyi, omulaba agenda okutta omumanyi. Ne nkusaba muganda wange, Nga nkusaasidde busaasizi. Si buli ezivuga nti ziba mbuutu. Si buli nduulu nti eyaniriza mugole, waliwo ezikanga omubbi. Weegendereza enduulu muganda wange. Siggaana kuba nti bw'osalawo kutukuba kuba, naye kwogwawa. Omuntu yenna olina okubaako ne woogwa. Tosobola kubeera otyo ng'otagala butaga ndi Newton, ndi Newton, ndi Newton. Ani gwali kubeererawo? Bw'oba okubya opposition, beera ne gavumenti. Bw'oba okuba gavumenti, beera ne opposition. Bw'oba okuba opposition, beera ne gavumenti. Bw'oba okuba gavumenti, beera ne opposition. Ago nkuwadde gabuwa. Nze yeekolera itongo.